Chaotic Entertainment. But imagine maybe a son. I think I'd become a gamma. But I'm not sure. But you can't cover it in national. Civil community, you know, for sure. Get out. Just a woman, I did it, but I'm not here to take it. Oh, my name, tell them because of what they do. Chogamba, that is in charge. I think I can call on Mabuku, see where I got a bimoga, but I always. I remember a bimoga, so I don't move with this team. But I have room to work. I said, ja. I'm not going to be able to get the money. I'm going to go to the house. Kubanga bo bali eri bayina emize gyabwe gyanjawulo, bayina embeera zaabwe zanjawulo
zesagara. Kati mwe nabalese ransonga mwate nsobola okukwatagana na mwe okukwasaganya na mwe mbera kati mbadde mbasaba mbere bakakamu omwami wangaze babozaako omwami wajja mweyise bulungi empisa lwakuba sibategeera omuntu n'omanya ati neero jja mumaka gw'omukyalo omufumbo ne mwesala obugoye obufaanaganako bwe buto obumpi bwe buto Obadde oyagala twambale mateneti Obadde oyagala twambale makanzu tujye nga gakoya bwe gati kutaka nedda mukwano Tuyo kutabikwa kwa mtu imeko ambala bili vikanzu Nikuwa ya kwa hivitu kutaka omwami ya gambe Situfu chindi mchala wanda Nani abenganda Nikuwa kurunji Hei ngatula vikako Abata wabuko chitibwa Kewalizi Na ye nchidamu Tubeba kakamu Tukwa atangani Tukwa atangani kwa Na ye Soko imtu Mwimu Yemuka mkachoto Sika sika wansaka teteji Sika wansaka teteji Sika Kati tu. Jini wano. Yeah. Manye ukulia kasente kamu kamao. Atengu wa musibula. Ugeida anga afuna la supper. Ne anzisa. Chitu ufune vya kuya vigenda kujene tu sokele kakunya. Na baba leta. Iba genda kuleta. Kari chinko ze bulonji. Kunsa nyusa anga ateze ninga gendo. Ukola chukumi ya zambina. Babi babu. Ya zuzo. Chinko zebu binti no. Tuze mosi sinka nanga maulide bine kugambo. Bule ya wagena kudisappointinga. Nanga jendi gani zobuta maulide malunji. Na ya desi malunji kusaidiyo na dala. Madam Angela. Okuva embeera eno lwe yatuukawo, bintu bingi ebizze bibaawo. Kagamba bwe natuddemu awo ne nkirowooza ng'ate ninako emulimu ngufunyeemu. Badde mukama wange mulungi, badde osasulira mu budde, kagamba sikwevuma. Mu butuufu nga mukama alinga alina kyandaga nti ebintu bino byonna bino obiyiseemu n'obisimatuka. Nga maaso eyo gye tulaga nnyinza obutasimatuka. Nga mu buli ngeri, ne neebuulirira ne neekuba mu mutima n'ensalawo. Nkusiibule. Ekituufu kiri nti ebbanga lye nkoze naawe tubadde mukama wange mubi. Onjagadde ompadde akasente, onnennyisizza n'ozijja ku ddala erimu n'oteeka ku ddala. Naye ntuuse we ŋŋambira nti nno ekimala kimala. Neesalawo nzije nkusiibule. Okay. Ekitali kibi. By the way, sensitive bwe waŋŋambye nti oyagala kundaba. Era okugenda kwo si musango. Omanyi mu bulamu bw'ensi eno w'obeera leero enkya si w'oba ogenda okubeera. Tuliwo okukyusa environment mu mbeera emu oba endala. Bw'oŋŋamba nti ogenda sikiinaamu buzibu olw'ensonga. Tetuyombye. Tetulwanye. Tonvumye. Tolina kyange ky'ogenze nakyo lwaki mba nkunyiigira abakozi tubeeranga nabo nafuna opportunity elsewhere n'agenda okitegeera so saagala ekyo kiraliikirire era wano njagala omanye nti waka nkimanyi osobola okutuuka eyo Kampala neekuzoganya mu ngeri emu oba endala please ewaka waggule mikono gyange gijja kukwanirizanga obuulire Onti kudde omugugu. Kuba nakirowoozezza ne neebuuza nga gye ŋŋenda okutunula mu maaso nkikugambe. Mutuufu ne kingejjako. Nga neebuuzangirako wa nsonga ki? Onkoze ki? Gw'otavumye? Gw'otakoze ki? Kitegeerekeka bulungi okutya kya buntu. Bituuse ku banno ng'obiraba. Mutuufu ebintu bibaddewo bingi ne ŋŋamba nze ani atayiga. Nze ani atayigira mu nsobi zange. Mukama akumpere ky'osinga okwagala. Amen. Mama mutufu tombereddeko muzimu n'akaseera n'akamu kugamba ekisinza okunyumira mulimo guno nyinza okugufuluma nga siringa bwe najja nfunyeemu ebirungi dola esange wadde ozimpeera mu budde kuba obadde okola bulungi neyanziza neyanziza malamu ekyokunywa kyonga ebyoba ekulya bwajja bajja busasu balaba Isso é isso. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia.
Munange ndo bado bola ba nga bwe twali twayogera bano batobange eyo yizo tulabanga abinkana naye bano basingira ddala eyo ono yanzirako ono bamuyita weyanjulu Sophie Charles Sophie tusaso kula mu lubiri nange saso kusanga mulangira atoli ye nadda ko ono ye Janet oh Janet saso kula Oui, c'est ça. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Sophie, allez. Musilam, Musilam, Katolish. Nyinga muri muba ali muri muba ani kale ebintu bwe bitu munange ebintu byachuka ye bichukira dala wakati olaba mutasoro kuba ngakuze kuva kutonga kunide ngakulide mu dini nda naye bwakola nachusa kati ngewa fe tuli basilamu oyo yachuka mukuru yes eyo ne yachuka de bali basilamu wafe tuli basilamu Oui, je vais là. Je trouve. C'est vrai. Voilà. Maintenant, je vais vous dire. Embera yonna gye ebaddewo babiki oba biki ono mulangira olina omulabirira olina omuwa buli kye yeetaaga mu budde bwakyo nze nno ebyokwogera kati bimpeddeko naye nga ono ye mwami wange ankuuma omwami wange omulungi mulangira we mwatuuse ne muŋŋaa nti obeera mu lubiri era olubiri anti omulangira alina kubeera mu lubiri Kakati ndoza okubuuza ganya kuwedde mwami wange tumulekemu awumule mutugende tufumbeko babira mufumba kamere muyeko akekitiibwa sicyo ngaotunula bubi ate fe abagenyi fe tugende tufumbe aa tulekemu omukazi takyala Kale munswaziza nnyo kamala. Ne mugenda mwogera ebintu ebi kugama omusajja byasobola okupikinga n'amanya nti tuli muzannyira ku bwongo.
temukomye kubyogerera awe nyiri nyiri atene ku dining nga tulya ne muddamu ne muzze kintu kyekimu naye ali kati foto ne yatunenyeza bwerere tafina musango yatimugo chetukoze ate gwa utaina musango na kumugwa utolabye omusango gwokoze soko mbuli mubyetwayogedde bena twatutwalikadwa okwogeramu obubudde ketubyogedde kimu kyokensa bwe twakoze tukwatu gamenti munnango mtu kawali eri gwe gundi yogere nnyo nti yegundi yogere nnyo nti yegundi twabyogeddeko tutogera manya bwegati common sense ati common sense kwakanye kwado ino jirowoza ako notegera to mami wange mugezi kitofu kiri bawo mugezi eh wana wabado chirabira oli amugambi e janati nde mugamba anze sofi kwakanye akumanje kwe areni of course ne wabamwa na mtategera onti banange bano siba chi siba dini emu ah na uleka kwe kangabiriza mu bintu bitali si che zasira barwachi tuleka na rwachi tukayana umusajjo ba kwagala kwagala eh makame kage muuliranga abantu amanyagawe omumu katulichi omulala mulokole omulalanga msilamu eh lwachi tulekana ushegera wamma sira balwachi tulekana eh makamanji gweze nguwa bwiga magazi ndaye mu nyumba tula no mwami wo funa bo mususu tasusuta funa bo mulimba limba yiyango muchala mwagala mbera nganzunga buzunzi umusajja abakwagala kwanja kwagala Sophia. Oh, chimiechi. Ni anjagala kuchibuza gwe gwo chimiechi. Ah, wane no wafiwira. Ewa, wane no wame. Eh. Okakasa. Wane wembera. Nange. Eh? Ati buzuna bubuzu bwo ino bumanyi. Ndaba status zo, oteka ko kino, oteka ko nyeto ngamba nga konte wamwe we wano. Munange we wano. Nange gano go namba kawe gati. Yey. Mami wa mama meto. Brother one. Brother one. Mm. Let's take a Allen. Oh my God. Tava voli de. Why? Yatu gambia na yugwe. Omanyi, wakuma kulaba gane yoku somero. Manino oji wange. Kati. Ha. Kena mera wo, nengamba mshine na woli imba nyola hawe na wonyirida. Omanyi. Ah. Naye nga kasatuze mu okwera. Kasana ne namba tujja kuba tuwogera. Noza mbasanze mugenda n'okugenda. Naye mubadde mu kimyeki. Nkale ndi wambu. Kale tunata. Kale mkwano. Hey, pull out. Sauce. Where is our cleaner? It's the angel. Where is our cleaner? It's the Eve. Kale, Kati, Mchala Angel, and Mchala Eve. What is the call? No, I'm right there. I'm right there with me. Tukoze buli kimu kyonna eddagala lyonna tulimuwadde buli kyabadde yeetaagisa tukimuwadde naye Mukama Katonda amuddiza. No. I'm going to go to the house.